Nze mbataddeyo. Otujja ku mulamwa nkulaba. Atayagala kinkola. Onyigonyigo. Bana nize mukulinze ndi kubanda sinzi zange. Fune thumbnail. Kati kamera ina kipaningo kubali nku action kine ntambule nawe ngolaga nti oli kubibye lero tuke waliwe bava amaso gaze erije bagenze kati awo ngero olugamba alabye odemu newa nekimanyuma manyuma we wao enyumanyuma nkimaze aya tuli mu kufumba tuleta bipya nga byokya tandikira wa boss tandikira wa siri wateka kusimu ne mama yako aliza kuja mu mtoto Ensanafu. Owaye. Mauya ni Airtel roziba kusindikira. Action mutuka. Tabi yawoliwe kudde mukati wali waswa. Yawala tebaliwo. Ebitata byabadde nkira sana. Kuba wantu kubona afa n'ompita njamu. nana wowozi inoja inga odatu Ali na tusaya. ali tusale tuze kutanga ba. Sale. Nja kutema dawa. Asina ni salon. Sila kukisala. Mpola tuwesema. Sila kitu. Sana na lumi. Anti munna. Besa lya merenga. Wabisanyise. Ngoba na ulitaka kagamba ya kujja Kampala tekati kapela basanike nnyo. Bulungi bwoliko. Ate tikini. Tisola wata mmere. Neka nawe twale nawe kati gusazi nolina mwana wange nawe nze kwa balina n'ebire vumba mwana we kali okubeera n'ebire wangambye olina emyaka 2 kati ombeera n'emyaka 2 olina emyaka 2 okumatuliza saizi yo akisira ogeza kutegera kitegedde tuli mwana muto tuli mwana naye kati nawe olaba kisoboka ate taatawo ate mutabaniwo damu ekigambo ekyongo kitegerekeke negula bitindu ekisoboka nzimba maama wo action nawe pale nawe bwolaba ekyo kintu kisoboka akina buzibu saa zino ndi maama wo soko otunuulire waliwo omwana yenkana bwati ekyo kiri fine naye saa zino ndi maama wo okitegeera ate nawulira ku kyalo kuno abantu b'ekyalo babeera nnyo n'olugambo okitegeera kati bawulire nti taata gyavudde ate maama ani ayogera awo aya tugende mu maaso Baawo eri wala. Gwe mrucho okola kyawo nti taata gyavudde aya taata gyavudde bano bankula ne mulaalo mugenda kuva ku ekyo mugenda tetemulwa nnyo mukyabigambo Joze nyikize ensonga ng'era akira odakyayogera ze kati atomuganya kuddamu kuwakanya action tandika kwekyo nyabo ati nawe olaba kisoboka taata gyavudde ate ne mutabani adde twaze mpozi tukola ki twaze kusandaza tusale endagala akakya akatono akati naawe twaze kusala ndagala akwate endagala tugende
bannange. Nedda nako. Kyangu tugende nako. Jadi action. Kati. Kati. Semuanya waktu lihat dah lu sabar. Jadi dunia kiai. Tabani ky'omuzadde kitabani kibi nnyo. Bwe mbanze kutema ebiso. Olwota ozuukusa empusi. Endala tuzitwale. Twambuke nazo. Mutabani akaaye. Muweeko. Muweeko nenga wedawaddeko wasa. Ebigatto byange oba babyambusizza. Olugambo. Hey. Naye dodo. Sebo jeba. Kiki ekyo ky'okutte? Mundu? Oyinza okutta omundu? Osobola okuba ono n'omuto ono? Oyo? Osobola omukola n'omuta? Kati muzannya firimu emundu ekuyamba ki? Mulabe? Kati wano wetuli waliwo omulabe? Waliwo abakuyiganya? Baani? Omuyita Jeni? Alabiseeko leero Jeni? Tomukubye essasi? Ne bigaana? Ki ekigaanya? Kale amannya gwani? Abye Steven. Okay. Tuli mu kufumba amanya okola kyeno oli ludda wa? Nze Megan Rose. Ndi Kayunga eri mu kyalo eri. Tera wensawo Kayunga mu kyalo? Eyo. Bukamba. Ate tuvudde Bukamba mu town ne tweyongerayo eyo munda. Tujja kushutinga. Mwaze kushutinga. Ate ono ali mu nfuufu. Bamuyita Kifampa Omurickson. Kifampa Omurickson. Kifampa ate nnyabo gwe. Nze. Gwolaba wano. Bampita Nwaji. Nwaji. Limuli okali olinya? Baby Nwaji. Baby Nwaji. Si Winnie Nwaji. Baby Nwaji. Muli ba Luganda n'oli? Tuli ba Luganda ku kato kange. Okay. Twaze eno kushutinga firimu. Naye batulese no mu kyalo. Bannange. N'ebyokulya okukifuna. Osooka tambula mayiro nnamba. Naye kye neebaza kimu.
Nazzeeko n'omuntu gwensinga okwagala. Yaliwa. Mugaya Faizo. Ate omulala. Naze n'abangi, waliwo King Jose, waliwo Geoffrey King, waliwo wano ka Breaker. Breaker omumanyi? Wale eri naawe. Breaker omumanyi? Ate nzija naawe. Breaker omumanyi? Uli atudde wano. Katugendeyo tumulabeko. Ate soke tuve wano. Sebo gyebali. Kale sebo. Bakwogeddeko naye naawe weeyogereko kuba lubaale w'omulamu takola. Anti abakyali bange bamuyise erita gyo naye nga nze amanya gange bampise Breaker Breaker amatuufu bampita Waswa Muhammad. Eno tuze ku shootinga kali kamuvi ak'ettabu era nga mulina okukalaba ku JR Film Studios Kabayo channel YouTube osegera topowa ku subscribinga bwe manchi ogeddewo byosobola okuntereeza osegera naye wona oba okasanze oba osobola okukalaba bonna benze nawe ndowooza basobola okubayitaayita muze nga nze omutombo w'abavu bwammwe Breaker. Segera. Sebo gwani era okola kino. Nsanyusa nnyo abandaba. Nze Kibole Kasimu Scott. Singa gumanyi nga Mmande. Firimu nga Exhibit Gun Point. Ana. Ne sigadde mujja okulaba ku channel wammanga naddala ez'ebina Uganda. Mbaagala nnyo. Mwebale tuwagira munoonyeko ku channel ez'ebina Uganda zonna we ziri timwerabira okukola ekyo ono Breaker kyabagambye smile sub kigambo kisub ekyo okone n'akadde kijja kudirectinga bulungi okutuuka we twagala. Gwani se gwani amanya go tamanyi manya tomanyi manyago mama gwani amanyago gwani bano bonna batya kamera mama gwani amanya Shadia Omar oli muwalabu anti mpuli Omar lya mwami lya taata okola kino nazizanya filime nazanye olugambo naye munange mufanye okusubscribinga mwewagire ebina Uganda ndeke ebina Uganda ku nsiko kijja tutuyamba ogenda mu maaso naffe tubeere ng'abazungu beedi yaabwe ng'emwagira abalala naffe muba mutwagira. Kale tweyanziza ndimu wano ndi mu kutambula ku bazannyi ku badirekita ku baki Brown Sugar nyabo oli wano ku channel eno eya Fezo Promotions amanya okola kyeno oli luddawa amanya Mind Your Love as usual. Mind Your Love as usual. Mind Your Love as usual. Linya ki enewe okola kyeno nazizanya ku movie tunyumirwa mwate nga yetuzanya bakuba tuli mukyalo kune nga akalalo kazadde kasufu era kawomu yakalina buzibu wazine ekibebbi kyo nazo kibebbi kyange kyogamba uzanya firimu mwami akukiriza okujja mu bintu bino naye abirimu oba yeetabiriye nedda tabirimu n'akukiriza n'akuwa mujje eno mukyalo ewa yandeese nako anti tutategeeragana kyekintu ekikulu basamutegeeragana bakimu kyangwa naye nga mbadde mbasaba mwennyina balabayi channel eziriko firimu z'ebina Uganda please subscribe. Ebipya bikyajja bingi mugenda nyumirwa ebyokuseka ebyamakulu ebizimba eggwanga byonna tubiina so please subscribe. Nze kati kyembadde neerabiddeyo eno gye nazze nebaza nnyo Katonda nasisinkanyeyo emikwano kati ng'ono bannange nsanyusa okukusanga era njagala tukikube buli we tugenda tukikube tusobole okukola ki okukyewangula kale tegedde nsigadde nze nwagi mwebale nnyo mwebale ddala.